Batuwe ku sound. Teriiko bawuuli. Lwaki Banaaba lipaso talinayo? Basobodde bajja kugula tiketi eza VVIP, batuule ku table balabe show, naye ekyokuyimba kijja soboka. Eri show eriko omuyimbi A Pass, teriiko bawuutanyi. Waliwo enjawulo y'omuyimbi n'omuwuutanyi, simanyi oba otegeera. Omuwuutanyi ye pikerere. Ebyo sijja bigendamu, nze nkubuulidde. A Pass, tukwagaliza birungi byereere olunaku olwaleero mu show yesookedde ddala. Y'omu ku bayimbi abainvestinze ennyo mu kukolera abagagga mu companies ezo. Era oyinza osanga nga table za A Pass zonna zaweddewo dda. Yamanya ekyo obugagga bwa linnya lye, endorsement n'okuinfluencingira amakampani. Ekyo va nti ne pressure ayina ntono. Katulinde tulabe ekigenda okuva ku show ye. Kale, we wish you all the best. Kale Tabula Property Services batunda ttaka. Ojja kubasanga enansana ku stage ey'okumasitoowa. Genda wefune plot enteeketeeke obulungi ku makubo gonna agafuluma ekibuga Kampala. Tabula bali Nansana awo otuuka ku masitoowa, tunula ekyemmanga awali akatale, wogenda okuba nga ate obasanga. Gendayo wefunire plot. Victoria School of Beauty basangibwa wonna ate tebutuuka ku bitaala bwoti ng'agenda ebusega, wogenda okubasanga ku Victoria Building. Bakutegeeza batya? Bakugamba nti nno gwe ayagala omwana asomesebwe ekintu ekigenda okumuyamba okufuna omulimu amangu ddala, jangu ewaffe. Omwana tumusomesa baking, okusomesa okusiba abagole, tusobola okumusomesa okusomesa nursery teaching, okukanika n'ebirala bingi nnyo. So abaana bamaze P7 bambi nga olaba school fees mugatta bugasi, jangu wa director twogere tulabe engeri gye tusobola okuba nga tusomesaamu omwana oyo aleme kutuula butuuzi waka. Okay. Fabulous Women Hypermarket, semaduka gagadde ku Namirembe Road. Jangu tukuguze, tukusuubuze buli kintu ky'oyagala ku bbeeyi ennungi nga nawe ofunako n'amagoba. Saawa zino tufokasinze nnyo ku by'okuzza abaana ku masomero. Jangu tukuguze scholastic materials mu amasomero nga abaana baffe mubigula ne tubisanga ku ssomero. Mujje tubasuubuze ebintu ebirungi byonna, buli kyolowoozaako ekyessomero. Mujje ku Fabulous ku Namirembe Road, welaba Ham Shopping Grounds, just opposite semaduuka gaggadde waffe waali awo. Tulina lift, ojja kwetalanga bw'oyagala nga bukkirira bw'oyambuka onoonye buli kimu ky'oyagala. Obulamu bwo twabugonza. Tulina parking lot wansi awo, so jangu tukukoleko bulungi nnyo nnyini ddala. Valentines coming, where is your boyfriend? Awo ku Front Page Hotel tukuleetedde Lord Fred Sebata mu extra ye eya concert ye eyali ku Serena Hotel. Bw'oba tewafuna chance kumulaba, bw'oba olina ekyabulamu nga gwowulira oyagala omweyongeza omukkute bulungi nnyo, tumulina full package live ku stage. Abayimbi bonna be yayimba nabo, buli luyimba, emizannyo gyonna, drama bigenda kubeera live ku stage awo ku Front Page Hotel. Ate nga tulinawo n'ebisulo, you can book prior nojja ne musulako awo nga mugenda okuyingira olunaku lwabaagalana. Tulina ebisulo classes zonna zonna, tulinawo restaurant, tulinawo gym, tulinawo sauna, tulina parking emala buli omu. So ennaku z'omwezi nga 14 tusobola n'okukolera table. Jangu ku Front Page, bakubira ku namba ya Dr Quef obooking space yo. Naye nga Saturday eno eno, leero Friday, enkya tulina Afrigo Band still ku Front Page. Jangu onyumirwe ba legendary nga bakuba endongo eri live awo ku Front Page. Kale katwetoolemu. Olutambula olutambula mu basa.